Mukatonda abika kwa mukama obwere bwaffe mukama tatu mwesugwa nosasira mukama okusobya kwa fekona mukama tukwe gairide mukama machagalero yes lord empologo mechi sechinji mukama nakati mukama toyanjula masogo mukama nga tukwe gairira tatu mwesugwa kati mikulu byokoze wakati mbye kisabyo koze ate mukama fena fe eliye mitima ja fene memeza fe tuononye mukama netuva mu masogo tugoberera mukama endoza mukama endoza za fe ebirowozo ya fe tugobede mukama tata bambavu mitima ja fe tukusaba otusonywe tukusaba otusasire binebe tukoze mu maso go ebita sana mukama tata obunafusi mukama etima nobujja mukama nanyiri buyinza nokusala emisango mukama wona wetusaze emisango mukama tusonywe mukama tusasire otutegendereza wona mukama tukoze ebyekyejo mukama nanyiri buyinza netweolereza mintu ebyekito mukama tukwegayiride mukama tweze netusigala nga twekaza mukama tukwegayiride mukama tusasire olw'obukaawu ssebo n'obukambwe obungi mukama tukwegayiride sasira mukama olw'ekibi mukama kyetukola nga twekwese naye nga ate mu maaso go mukama ani ayinza okukwekweka ani ayinza okwekweka mu maaso go mukama tukwegayiride tubikoledde mayumba gaffe tubikoledde mukama mama musu hotel tuzikubikoledde mukama mukyama ne mukama mu maso go bisigadde birekana mukama tukwegayirira munda mufe tukyali babbi tukyali banafusi mukama munda mufe tuwayo mukama nanyini buyinza mukama ne twewayo mukama ne tusalawo kula decision mukama embye nyo mukama tukwegayiride mukama tusasire ne kanisa yona nanyini buyinza tusase ngegwanga lona katunange mukama buli kibicho ne rumbye gwanga lya fe mukama babusamize nanyini buza tusasire mukama buliwe bisiyaga mukama tusonywe tato mwesigwa sasire gwanga lya fe sonyo mukama nanyini gulu mukama omuze mukama gwekisiyaga tukwegaide mukama tusasire era mukama tukufumye gwanga lya fe twene nya mukama tato wabaresbiani omukazi okwasa mukazi munne mukama tukwegaide tuvude kunonozo tuvude ku kigambo kyo mukama machagalero mukama tukwegayiride mukama tunaze n'omusaigo ogwogwogera ebigambo ebirungi ogweka ku musala begologosa weguba gutunaza fena ng'abaana bo gunaze gwanga lyaffe gunaze kanisa yonna mulira mukama affe Yesu mukama naffe tunasanira mukama naffe mwanyini buyinza tunayogera kulinya tukuvu mukama tunakusinza n'olomoyo ne mazima kubanga mukwano tunatusanide tukwe bazizo mu mutukuvu amacha galero mukama osasira musajja oyo osonyiwa omwana obuwala oyo munyera mukama affe Yesu omwana katonda omulamu tukwe bazizo mu mutukuvu kubanga otusonyiye kubanga otusasidde munyera mukama affe Yesu omwana katonda omulamu amen webale omusumba mulungi tugamba mukama twala okusinza kwa fe twala mukama wage tato kwenenya kwa fe leka sadake yo mukama wange tatu yo kusinza nokwe tukuza masogo ewunye vumbe dungi mu masogo mulinya lya mukama wafu Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu kabaka waba kabaka tata mukasera kanuke nyine mukama tujja mu masogo mukama wange tata nga tulete nsonga za fe ezamanyi mukama tata tuzileta joli ensonga za fe ezirimya basumba ensonga za fe ezirimya badokita ensonga za fe ezirimya bakakensa ensonga za fe ezirimya abazadde ensonga za fe mukama ezirimya president wa fe tata gozi sobola mulinya lya mukama wafu Yesu hulira mukama wange tata abanda bonga bakulajanira wakati ku radio tata nga bakwetaga abali mawanga mukama abali take bakwetaga abali mamerika bakwetaga abali Canada bakwetaga abali mu Afrika bakwetaga abali munsi yona mukama tata bakwetaga mulinya lya mukama wafu Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu kubanga bamanyi gwe manyi gabwe gwe kyokuddamu kyabwe mulinya lya mukama wafu Yesu gwe subiri yaffe mukama kabaka waba kabaka tata tata ye kigo kyaffe ekyamanyi mukama nga batukuvu bwe tuddukira tufune mirembe mukama wange sebo tata tuze masogo tata tugamba mukama yamba tugamba mukama sumurura tugamba mukama
mukama tata tukolere byekisa muli nya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kabaka wa bakabaka tata amabanja galinga amabanja mazima batubanja sente za renti batubanja sente mukamage za maduka batubanja sente za mastowa mama manalenda babanja mukamage banka zibanja bama microfinance mukama zibanja tata ani asobola kutuyamba ugiye kugweka mukama muri nyali ya mukama wa Yesu era kagaya kuogera ku mubiri munana nagamba ntizabu iyo nagamba feza iyo mukama tata tuyambe mukama okwate kuzabu iyo okwate kufeza iyo mukama oteke mikono ya fe muri nyali ya mukama wa Yesu tusasule ku mabanja muri nyali ya mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tutwatonde bwa mukama okwewola neda mukama twatonde bwa mukama tatu kuulanga mawanga ngobucha wandiki wa mukama tutwaye olenga tunawolanga mawanga echo kibere ku mukazi oyo echo kibere ku musajjo oyo muri nyali ya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama chusa mabanjago mukama tatu gafulo bugabirizi muri nyali ya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tutandiko kola mawanga mangi tata so kwewola mukama muri nyali ya mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tata tuwayo banafe mukama tata abataina mirimo tata tubateka mikono jo muri nyali ya mukama wa Yesu nokusingira dala mukama abana bafa abasomye omulembe guno mukama kabaka wa bakabaka tata banonyeze emirimo tebagira ba banonyeze capital ngate bamulaba tata golokoka mukama tasa mukama wange ikonome ya kunsukono obwenebe ganye mukama tata gulawe ebituli byo muguru ikonome geyo muguru muri nyali ya mukama wa Yesu etu yambe mukama muri nyali ya Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu kabaka wa bakabaka tata government ya Uganda bwana sobodo kutiyamba na government ya guru tata eyo jotula mukama awo bila katebe kwa mukama teke tuyambe mukama muri nyali ya mukama wa Yesu wabana ba family mu mukama abamba ina madiguri abamba ina PhD abamba ina diploma abamba ina bana certificate abaka wabaka baka tata baka babukabe mukama tata basiba ku street basiba njala nake yatemba kiwola mazima dala mukama wange kinu kye kisera muri nyali ya mukama wa Yesu tata ngabo yogera mozaburi yekenda mwemu nti kubanga ntade ko kwagala tata kene bamuonya muri nyali ya mukama wa Yesu tata bakedde ku makya ngakabonera karaga mukama nti obwesige bwa bubona buli mugwe amanyi gabo gona gali mugwe muri nyali ya mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu tata ngabo tukwesize tata ngabo tukukiriza mukama tata nawe tuyambe tuyambe mukama muri nyali ya mukama wa Yesu ngabo yogera mukama mozaburi ya 22 no gamba abalala bisiga magali abalala bisiga ndogoyi naifwe mukama twesize gwe mukama waliwa bisiga rubali waliwa bisiga majini naifwe mukama tuliku mavivi tata tukabirire linya lyo mukama wange sebo ngabwa yogera mkitabu echa zaburi ya 3 munya olinyirwa mukaga no gamba nti omuna kuono yakola mukama era na muhulira na mulokola munakuye yonna mukama akulokole mumna kuye obutakola muri nyali ya mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu era kimba mpite mirimo jamwe okuba obuvanjuba okuba maserengeta okuba masekati obikadoro bakono emirimo emirungi ya bei muri nyali ya Yesu emirimo egiriko salary increment egiriko house rent allowance egiriko mukama food allowance shelter muri nyali ya mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu ngaba kusasula mu budde ati nga mucheke ekyo nkirangiride kikubere ko mwanyi naze kikubere ko muganda wange muri nyali ya mukama wa Yesu tata tulema kuwayo munange abana fabanye nemirimo emirimo bagirina na emirimo ja kozimba emirimo magumba makalu genyini kabaka wabakabaka tata uyo Katonda yakikola mukama wange tata mukiwombi kyezekeri noweza kama gumba makalu nyama nilifoka nibavamu ejeri amanyi muri nyali ya mukama wa Yesu nemirimo jafe mukama gize mu amanyi muri nyali ya Yesu emidara jafe mama duka gafe mukama taxi zafe boda boda zafe endimiro zafe tata famu zafe muri nyali ya Yesu amasomero ama supermarketi mukama njogere kindekechi buli omu ya tule chicho muri nyali ya mukama wa Yesu Kristo gamba supermarketi yange tatagize mu amanyi gamba nto mudala gwange tataguze mu amanyi gamba ntikesuki yange tatagize mu amanyi gamba kliniki yange tatagize mu amanyi abaye simanje okolera chogere ne dobozeri waguru mukama kihulire muri nyali ya mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu gabaka wabaka bakatata yamba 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 mukama muri nyali ya mukama wa Yesu tatu
tatobota tuyambe tuwali asobola kutuyamba tatobota tuimuse tuwali asobola kutuimusa muli nyali ya mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kabaka wa bakabaka tata amanya go mukama tata gakuzukiza mubafu leka gazukize emirimo gye mikono jyabwe tata ngabo yogera mu kigambo kyo timazima darab tata otunakwa tange biragiro byo namateka ago ntutambulira makubogo tata no tugulumizanga okusinga mawanga gonna mukama tata notuwa nemiganyulo nogamba munabanga nomugisa tata nga mufuluma era naje kimbandangirira mukazi gwe musejja gwe amachagalero mukama akuwekisa ngofulume ngoli wa mugisa muli ya mukama wafu Yesu era mukama notusubiza nga tuse ku mirimo jaffe tata ndibule tunasanga ko emikono kyona kinaraba ngo mugisa ekyo kitubireko kibireko mukazi oyo muli nyeri ya Yesu tata leka tutundu amachagalero mukazi oyo yatunde omusijo yatunde nange ntunde nga butatunda ngako mukristo Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka wa bakabaka tata tubale sente itabala ngako olunaku olwalero muli nyeri ya Yesu Kristo omwana wa Katonda namu nge nkubeno obwekedde mukama muli nyaja mukama wa Yesu Kristo munazalesi okutonya mazima tata tata kuli kusaba kwange leko no mugisa gwa mukama gutonye medala ya fe leka no mugisa gwa mukama gutonye maduka ga fe gutonye mundimiro za fe gutonye mufamu za fe mukama tata komurondo gunugoka tunalabo mugiso gwe kibuga tunalabo mugiso gwe kyalo muli nyaja mukama wa Yesu account za fe zinabira za mugisa amaka gafaga nabira bwa mugisa abana bafuba nabira ba mugisa bachara bafuba nabira ba mugisa abame bafuba nabira ba mugisa buli ekitu twolode kyona kinabira kya mugisa muli nyaja mukama wafu Yesu tata nga bwoyogera mu rubereberye esura y'omunana timazima dala mukama tata mukama najukira Nuwa mukama n'ebibyo n'ebyali mwetorode mukama najukira Nuwa n'enteze n'abantu be nange kuli kusaba kwange amachagalero muli nyaja mukama wafu Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu jukira omusajja oyo jukira omukazi oyo oyo abadakabirira muli nyaja mukama wafu Yesu tata Bible yange ntegeza ntekana ya kukabirira tata no mujukira muri nyali ya mukama wafu Yesu no mujake kiswalu ekyo bugumba muri nyali ya mukama wafu Yesu mukama machagalero tata ngabwajukira Nuwa nebi mwetorode jukira musajja oyo jukira mukazi oyo tata rwe banja mujukire mukama oruwa mulimo oruwa bufumbo tata mujukire mukama tata oruwa contract ye muri nyali ya mukama wafu Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tata mwiza we bintu byonna muri nyali ya mukama wafu Yesu Kristo alisi ora baba na babantu basobola kujukira banabwe nabwe tolisingawo aja kubibwe mige mitirivu kulwafe mukama tata gwe tolisinga kutujukira tata aya wayo bulamu bwo kulwafe tata gwe tolijukira okusinga bana babantu mazima dala mukama wange gwaya yiwo musaigo kulwafe mukama tata no ingire ekaganga emagombe tata kulwafe no maraye nakusatu ngolwana tata tata jukira totuleka kuswazibwa totuleka kikiswalo totuleka kivume totuleka kenaku muri nyali ya mukama wafu Yesu totuleka kikibono bono Bible yange kyevengamba njo mukazi yali alwadde miaka 12 mazima no mujukira mukama tata no musumurura mu kibono bono echo muri nyali ya mukama wafu Yesu musejja gwe mukazi gwe simanyi kiki ekibadde kyokukabya kigambe mukama yakisobora ekibono bono echo ekiswalo echo obadde oyogera Katonda munene naye Katonda otuba mulaba ngambye Katonda otuba mulaba mazima rent yekuli bubi Katonda watuba mulaba mazima dalamu kama gomdala mukalu eduka kalu mazima dalamu kama wange ekutwala ganya Katonda watuba mulaba na yoyogera Katonda munene na yenkusabira mukama kujukire muri ya mukama wafu Yesu Kristo mukama avya irage ngabwali Katonda wa manyi teke mikono jo mubango kyogere ogambe nti mukama tata wirage amachagaliro ngabwali Katonda wa manyi oyakise omusana wakati mukizikiza muri ya Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu kabaka wa bakabaka tata kisobokera dala mukama muri nyali ya mukama wafu Yesu abagende ngende mpamvu tubateka mikono jo muri nyali ya Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu tata bakulembere gatangu omuliro gwocha muri nyali ya mukama wafu Yesu abagende China abagende Dubai abagende mu America abagende Canada muri nyali ya mukama wafu Yesu tata bakulembere mukama tata badabire yo mugisa muri nyali ya mukama wafu Yesu wali wasaba na fe na gamba kansoke nsabe na weereza
okusaba mukama ndyoke ndi nyenyonyi ekusawe biri ndyoke nyenyonyi ekusawe nya ndyoke ndi nyenyonyi akaongeza kalero muri nyali amkamu afu Yesu simanyi budde kibogenda kulinyira mwenyonyi nga mukama nge tata gamba nti mukama onkulembere tata ngo muri rwogocha osende buli kifo kyonna ekibadde kigulumide ekifekitali kisende muri nyali amkamu afu Yesu omoyo wa Katonda yaba kusoka munyonyi omoyo wa Katonda yaba kusoka kisawe cheri omoyo wa Katonda yaba kusoka mu kifo jogenda muri nyali amkamu afu Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kubanga Bible yagamba ndaba kulembedde omwoyo era beba naba Katonda muri jali amkamu afu Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu yimuse mikono jo mubango kimugambe omugambe tata onkulembere ngo muri rwogocha tata gwo monsoka yo mukama muri jali amkamu afu Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omoyo mutukuvu tata omusomesa wa fe kansala wa fe omubudda wa fe tata genda no musajjoyo genda no mukazi oyo mumawanga tata ngabicha wandiki wa mzabuli yo kubiri no rinyoro wa munana tubutuna kusabanga sebo na wono tuwanga mawanga okubira obusika bwaffe era n'ensonda zensi okubira amatwale gaffe abaana baffe tata tubasindika mukama batabani baffe abazadde baffe banyinaffe mukama tata tubasindika amatwale gaabwe muri nyali ya mukama waffe Yesu tubasindika kata tubasindika bodabi tubasindika mukama gye mumani ku mulundi guno gwoka tebagenda kulabira yonnaku tata kubanga gwe Katonda abakulembedde muri nyali ya mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kabaveyo betiso mugisa gwabwe kabaveyo obusika bwabwe muri nyali ya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama mulira mukama wangi amachagaliro sebo tata mukama wangi tuwayo banafe mukama wangi sebo tata abagenda mukama wange tata ku interview nabo tubateeka mikono jo muri nyali ya mukama wafu Yesu ero moyo wa Katonda oba interview za visa oba interview za milimo tata gwo babasuka yo muri nyali ya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tubajja ku ngalo yo mukama tubajja ku moyo mutukuvu mukama muri nyali ya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu buli sajja agenda ku interview buli kibuzo kyone kiba nakubuza amakyagalero leko moyo mutukuvu abere loya wo abere interpreter wo yabachikudira mu mulinya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kabaka wa bakabaka tata nkusabira oveyo na vizayo nkusabira oveyo mukabange no mulimo gwo mulinya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu njogero mulimo tato gwesa Katonda kitiwa njogera ku mulimo tato kuna kukirizanga kuweleza Katonda wo mugongo langiride ngutwale gamba nti mukama ngu twala gamba nti mukama ngu itaga muri nyali ya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu kabaka waba kabaka tata ulira mukama tata kuli kusaba kwange mukama wange tata ndangiride ngo mwereza wa Katonda eguru elijja eri omukazi oyo n'ensi empya eri omusajja oyo muri nyali ya mukama wafu Yesu era ndangiride eguru elijja n'ensi empya eri omusajja oyo gamba nti mukama wange twala gamba nti twala mukama muri nyali ya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu kabaka waba kabaka tata oyo Katonda agaziye ensalo za bana babantu ayagaziya ensalo za Jabezi na wagaziye ensalo zo muri nyali ya mukama wafu Yesu Kristo akubiri abiri mwesa tuonu akunzira kudala akongere kudale dala akunzira mukitiwa akongere mukitimumanyi muri nyali ya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kabaka waba kabaka tata mazima dala mukama wange sebo tuija mu masogo mukama wange muri nyali ya mukama wafu Yesu tata ngatu wakanya amanyi gona gatulemesa muri nyali ya mukama wafu Yesu tata okubotola tuwakanya amanyi gona empeuzo nezekika ebitambe bitega mazima dala bachezi barangi muri nyali ya mukama wafu Yesu abona tubasazamu abona tubalemesa abona tubabana mwamanyi muri nyali ya Yesu buli ekyo kyone kibakusindikira buli ekyo kyone kibakulamirizako je batwala akapali kwa komunda je batwala akanikako je batwala mukamanga kalegako je bayole mvirizo ne bazitwala ne bayole taka ne batwala ku byoto byabwe ebyo byoto mbise sebula ebyo byoto mbe mara mwamanyi muri nyali ya Yesu Kristo mwana wa Katonda insindika yo muliro fire muri nyali ya mukama wafu Yesu ngambe ku byoto ebyo insindika yo muliro ngambe ntwa muliro ndumuliro omuliro gwoke mukama wange tata ekibatika ku kyoto ekyo muri nyali ya Yesu ezo sadaka ezo batika ku kyoto ekyo ezo sadaka zo musayi gwenkoko tata tuzokya omuliro muri nyali ya Yesu ezo sadaka ezo musayi gwabantu tuzokya omuliro muri nyali ya mukama wafu Yesu ezo sadaka kabaka waba kabaka tata
ezo sadaka mukama ezembuzi mukama wange tata tuzo chomuliro mulinya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda mulamu kabaka wabakabaka tata ebyo natubisesebula ebyo natubimala mu amani ebyo natubikula mulinya lya mukama wafu Yesu eranga tudai mu Isaya ngabwo yogera mu kigambo cho tuwali kyakulwanyisa tata kiruwesebwa tata nikirabo omugisa mulinya lya mukama wafu Yesu ezemindi tizigenda kulaba mugisa mulinya lya mukama wafu Yesu ezendeku mukama ngeze nsasi mazima tala mukama ngange tata eri edogo mukama ngibye bikolimo tibigenda kulaba mugisa kyogere ne dobozeri waguru mwanyi naze usaba namu ngenya lya Yesu muganda ange kyogere ne dobozeri waguru ugambe mukama tata muli kyokwansa kyomulabe sitani gechabada tegeseri ulamwage tikigenda kulaba muli mugisa tikigenda kulaba mugisa kubanga ndina Katonda omunene muli nyali amukama wafu Yesu mugambe tata Katonda omunene ne kwese wansu omusayigo ne kwese wansu wewatiro byo muli nyali amukama wafu Yesu mukama wange tata yimuse dobozi okyogere omugambe nti mukama beranga bo yange beracho mukama wange sebo eziza buli kasale kona ko mubi beranga bo yange mukama muli nyali ya Yesu Kristo omwana wa Katonda munamo beranga bo yomukazi oyo beranga bo yomusajjo oyo muli nyali ya Yesu eziza buli kasale kona ko mulabe eziza buli fumulyo neri omubi muli nyali ya mukama wa Yesu Kristo muli mwana wa Katonda munamo togamba we bale mukama agabo omugisa muli nyali ya mukama wa Yesu Kristo tulangidwe nako ruwa mugisa tulangidwe nako ruwa maulira malungi tulangidwe nako ruwa kula kulana tulangidwe nako ruwa genda maso tulangidwe ko lunaku mukama ruwa kulaba mukono gwa mukama tulangiride ko lunaku ruwa makungula muli nyali ya mukama wa Yesu ngabo yogera mwamosi ngesule mwene nyo ruwa 13 tiraba mubirebyo no yabada kabara alituka ku makungulage era ndangidwe omusajjoyo ndangide yo mukazi oyo buli abada kabara atuke ku makungulage muli nyali ya Yesu abagala kungula sente mukungule sente abagala kungula mataka mukungula mataka abagala kungula embaga mukungule embaga abagala kungula visa mukungule visa abagala kungula promotion mukungule promotion abagala kungula emirimo mukungule emirimo abagala kungula favor mukungule favor abagala kungula kitibwa amafuta mugatwale muli nyali ya Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu webale mukama webale tata kubanga ukikola okuita mukristo Yesu omwana wa Katonda mulamu amen mukasera kanu kenye kasobere yabalwadde muli nyali ya mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda mulamu na babali makomera mukama basumurule mukristo Yesu omwana wa Katonda mulamu era tunava kumpeo kuno online church online then tugende mukusaba okubaita goloka tuli ekibuga mu church ku TV live KTV muli nyali ya Yesu amen Katona kitafu mwana mwe mutukovu nja okwebaza olamacha galero abakazi n'abasajja bali online wona mukama balinga batulaba abatuulira Katonda mwesuka na nyini buyinza nyambala mani no buyinza kwa Katonda tata na mafuta ekisa kya Katonda tata mwesuka okwogera eri mukama endwadde zonna eri abalwadde bonna bonna mukama baina endwadde z'enjawulo mukama tata mwesigwa njogera obulamu njogera okuwonyezebwa mu linnya lya mukama waffe Yesu mwana Katonda omulamu oba olina kansa oba olina sukaali oba kirwadde ki blood clot mutima kansa mukama nanyini buyinza tata mwesigwa ebyenda byesibye mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu bizimba migongo amagumba agaukanye sipaino kodi simanya kusesema zino mbiro Mulinya lya mukama waffe Yesu mwana Katonda omulamu buli kirwadde ekyo nakyo nekya kumalamu amaanyi mulinya lya mukama waffe Yesu mwana Katonda omulamu kobere mwana wabo wala kikulemeseza n'obufumbo mulinya lya mukama waffe Yesu mwana Katonda omulamu njogera obulamu eri omubiri gwo njogera obulamu eri omutima gwo njogera obulamu eri system y'omubiri gwo gwonna mulinya lya mukama waffe Yesu Katonda ayinza ebintu na Bible bwetyo bwegamba nti emige gyakubwa Yesu ku musaalaba edagairi wonye ndwadde za fezona Katonda omwesu gwa Bible siwetu weogera nti oli Katonda wabona baino mbino musa ino gama toite wali nechimu chinza kulema mukama na nyini buinza nyimu sabu li uchikachia mluade wali ya bali kuoksijeni mukama bali maesi yoliyo wana bubebi katono mwesi wanga mama kali na koka tata kali na koka nenga mukama tatu mwesi wakali mkondishoni mbi mukama tuogero bulamu mukama tuogero kuzukira mukama machagarero rikadala baye telebo zakata ya lalaba ye mukama na nyini
nanyini buyinza nanyini kulu mukama gude kwa accidenti mukama bali kwa kozoliti mukama nanyini buyinza bali mukoma tuite myojawe machaga yenu nanyini buyinza mukama tuogero bulamu nanyini buyinza nanyini kulu mukama nanyini kulu mukama gogwe tukola machaga le mukama uchali abali makomera abalwade mukama abataina de nobujanja bi mukama abachala nabami tuogero bulamu mukama bali kumukunguda bakude kukubo mukama accident sezenja ulo mukama olokolero wonya lekolokole mukama abakazi nabasajja nanyine buye sazi nabakukola buli mukama akuita musonga eri abalogeddwe ddalu mukama eri omukwano gwangu mwesugwe mitwe jachi ankalana mukama tuogero bulamu nanyine buyenza rika tayala bayetelebo zakataya mukama njogero bulamu atali bulamu sebo eri namukoya mukama nangiro bulamu mukama nangiro kuda mukama musensize mukama tato mwesigwa owonye dalwesa wazino mukama machagalero eri bona mukama bagwe dalu mukama njogero bulamu njogera mukama okonyezebwa nyera mukama feso mana katondo mulamu katonda inze bintu na nanyini buyiza kwebaza kuboli katonda wonya azukiza kubanga azukiza Lazaro mukama nakuzalia maze muntana mukama no muzengu nabera museya balamu namachagayo mukama nanyini buyinza obeko mukama gozukiza obereko mukama nebyozukiza mulamo nyera mukama feso mana katondo mulamo tukwe bazizo mulangiro wechisa era tuyimusa basajja nabakazi bali makomera genja uru katondo mwesugwe lya basi wa mukama tato mwesugwa bali makomera mu Uganda mukama makomera genja uru uli katona mukwano gwanga asonyi uli katonda asasira tato mwesugwa asasira buli musajja na buli mukazi mukama gobo wolereza buli chikacha buli muntu yenne ya sibibwa na buli muntu yana mukama na nyini bwinza avunani bwo musango oliyo ya singa balo ya bonoli kumulamu za singa balamu za bakulu mukama lekola mulelio mukazi ola mulelio musajoyo mwena mukama feso mana katondo mulamo mukama tukwebaza kubango likatonda afulumia abantu makomera mukama na machagayo mukama bereko gofulumia komera mwabada mazo kumale banga mukama mukama leko fulumia musajo fulumia mukazi ola komera alie mwena mukama feso mana katondo mulamo mukama nelio na basibo mukama ngabanja ulo mukama tatu mwesugwa batana bakuwasana batana bakufumbirwa omuntu ngatana wasaba nemikisa mingi mukama tatu mwesugwa ejikole ekintu kyonna ekyakya bwa Katonda mukama akomera lye nyine eyo mukama nze mukama uli ali mukomera eita mukama eri obutawasa mukama leko mufuru byeyo ali mukomera mukairi obutafumbirwa leko mukama uli mufurumye mu mukama leka fume mukama machaga lero oya kukola kabira mukama tata labali kone ekirabe ekyamanye kyoba Katonda ne mukama obutawasa bugenda muletera okwonoona sebo ne mukama akwegayirire nanyini buyinza mukama olw'ekisaakyo leka ofulumya abasajja makomera g'obutawasa tata ofulumya abaana babowola mukama goma makomera g'obutafumbirwa myaa mukama waffe Yesu tulangiridde obufumbo obutukuvu tulangiridde obutuukirivu tulangiridde embaga tulangiridde ekitiibwa kya Katonda okuganya kwa Katonda kubanjule okuganya kwa Katonda kukusembe myaa mukama waffe Yesu mwa omutukuvu akwogerere ekyoba Katonda ekiri munda mugwe kive ekirabike eri amawanga kubanga obufumbo kirungi obufumbo buweereza obufumbo kya mwoyo Katonda ayinza ebintu byonna nanyini buyinza mukama mukala kubanga mukisa gwa bufumo leko gutwesigisi bwe gwa mukisa mukama nga gwa bufumo mukama leko gwo musajja oyo n'ekirabo ekiri munda mukama muye kinabo n'ekirabike eri amawanga mwena mukama feso mwana Katonda omulamu tusaine okwebaza batufune bagamba nti amina amina amen twebaza mukama tutikyasobola okweyongera kubanga obudde bwaffe buweddeyo mu linnya lya mukama waffe Yesu oje ko tusobola kuva ku mpewo wano nga tutuweddeyo kubanga oyinza okwebuuza nti olwaki TV kwenye twabaddeko ate kuliri twabaddeko ate twagala tufune satellite omwaka guno mukama atuwekisa tufune satellite mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo ebyuma bya Uganda nubabicankaranye nenga satellite iyo sigalawo ngeba mawanga gonna mu linnya lya Yesu kakati n'olw'ensonga eyo ebyo nabyetagisa sente katukatuweeyo sente zaffe ekimu kyekkumi ekiweebwayo sente za midia bannange
ogame nti mukama kakadde kange kakano emiliyoni jange kumi gigino emiliyoni jange tano gigino abaye emitwalo jange atano gagano emitwalo jange munana gigino omutwalo gwange guguno banange emitwalo jange ebiri esatu banange nawe giweyo mu ogiweyo mugwanika lyo obwakabaka bwa Katonda mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu redi esobole okubeerawo mu nyumba ya mukama osobole okubeeramu emmere abaweereza biki byonna abakozi aba TV aba radio basobole okufuna ensako zaabo mu budde mu linnya lya mukama waffe Yesu aha nga bulijjo teeka mu zero ndowooza namba z'essimu zizo ziyitawa ku screen oziraba bulungi nnyo ate nze nyinza ono okusomera 0 musamu musamu munana 0 musamu musamu munana 12 11 awo osobola kuteeka 12 11 11 0 musamu musamu munana 12 11 11 oteeka muke ensigoyo na mukama anakuwa omugisa mu linnya lya mukama waffe Yesu na mu 0 musamu musamu na 0 musamu 0 1 5 6 9 4 0 musamu 1 5 6 9 4 mu linnya lya Yesu tatu mwinza w'ebintu byonna Naka tusabile kiwebwayo kyosa esimu yigiwanike mu banga tugisabile mu linnya lya mukama waffe Yesu esimu tegenda kubera okubanjira ko nedda tegenda kubera ya mabanja kubanjira ko nedda ekyo nkigana mu linnya lya Yesu esimu tegenda kubera iyo kubikira nedda ebere ya mugisa mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu omugisa gwa Jafu Ibrahim Isaka na Yakobo gubere kubera muwo mu Kristo Yesu munazalisi buleke ono sako mu no kyona kirabo mugisa bera wa mugisa mukivuga bera wa mugisa mukyalo okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu nkulangide ko lunaku olulungi na maulira amalungi era no mugisa ogwa Jafu Ibrahim na Isirayiri gubere kubula muwo okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu gamba nti amina banange mukama batwero mugisa mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu we love you with the love of Jesus stay blessed